Abantu bakatonda abaagala b'omuwendo mbalamusaako yonna gye muli Mukama waffe Yesu Kristo. Richard Kasumba omuweereza w'enjiri ya Kristo nze mbalamusaako. Nja kusaba mukwano gwange weewombeeka wooli tuweeyo okusaba nga tugenda okutandika okuyiga. Katonda waffe omulungi ow'ekisa tukugulumizira tukutendereza. Tweyanzegenye nnyini ddala kubanga wasuusidde okwetoola obulamu bwaffe n'okutuusa leero. Jangu oyogere gye tuli okuyita mu kigambo kyo. Okome kamwa kange, gula amatu g'abadduwa n'abazaana bo. Teekateeka emitima gyabwe gikabalekabale gibeere ng'ettaka eggimu okunaagwa ensigo yo, basobole okuba nga babala ebibala eby'obutuukirivu, basobole okufuna essuubi, basobole okufuna amaanyi nga batambula olugendo luno olw'essuubi, babeere abawanguzi mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Omulundi ogwayita natandika ku bubaka obugenda okuba nga bwetoolera ku mulamwa ogubadde gubuulirwako wonna mu nkuŋŋaana enkulu eza committee nga gwesigamiziddwa ku nsonga enkulu olugendo olw'essuubi. Onokkiriziganyiza wamu nange nti ng'omusajja oba omukyala omukristaayo kuno kwe tuli si kwaffe, tulina ewaffe gye twava gye tulina okudda ewa kitaffe. Yesu gye yategeeza nti ŋŋenda okubateekerateekera ebifo era ndikomawo ne mbatwala eyo eyo nze gye ndi nammwe mubeere eyo. Bayibuli egamba bulungi nnyo nti waffe mu ggulu gye tulindirira omulokozi okuvaayo ye Kristo Yesu atutwale tubeere wamu naye. Naye nga tutunaba kutuukayo tuli mu lugendo tutambula n'okufaanako n'abaana ba Isirayiri nga bwe tujja okulaba. Naffe tuli mu nsi muno naye tuli balamazi tutambula olugendo naye nga lulimu ebintu bingi bye tujja okulaba mu maaso awo, naye nga byonna kitwagala kwe tufuna essuubi ne ku nkomerero tubeere abasajja n'abakyala abanaabeera abawanguzi. Musa asindikibwa ne muganda wa Alooni, naye bw'obanga osomye mu kitabo kya Kuva essuula y'omusanvu okutuuka ku ssuula y'ekkumi ojja kulaba nga waliwo ebintu bingi Mukama bye yakozesa Musa oba oli awo nga biyinza okuterebula omutima gwa Falaawo abate. Naye ebyo byonna ebyakolebwa mu maaso ga Falaawo tebyayinza n'akatono okumutengula. Nannyonnyola ne ŋŋamba nti n'obulamu bw'Ekikristaayo bwe bufaana mu lugendo lwe tutambula. Waliwo tuyinza okugezaako ebintu bingi nga twagala okusimbula tusobole okugenda mu maaso. Oluusi buyinza kubeera byanfuna, oluusi buyinza kubeera bufumbo, oluusi buyinza kubeera bulamu bwa Kikristaayo oba buyita obulamu obw'omwoyo, naye nga buli lwogezaako nga bigaana, buli lwogezaako nga waliwo amaanyi agakutte. Naye bwe twasoma mu kitabo kya Kuva essuula y'ekkumi tulaba nga waliwo ekyamagero eky'amaanyi Katonda kye yakola ekyasobola okusumula abaana ba Isirayiri abaali mu buddu, abaali mu bunyage, abaali basibiddwa emyaka 430 mwana wattu ne basumulukuka. Amiina. Njagala kutwala mangu nnyo mu kitabo kya Kuva essuula y'ekkumi. Obubaka bwa leero buliko omutwe ogamba nti amagaali ga Falaawo. Amagaali ga Falaawo. Njagala osseeyo nnyo ebirowoozo. Ojja kutegeera bulungi amagaali ga Falaawo gategeeza ki ggwe gy'oli olunaku lwa leero. Mu Kuva essuula y'ekkumi olunyirira 29 bwe njagala nkutwale mangu nnyo. Kuva essuula 12 olunyirira 29 lugamba lutya nti awo lwatuuka mu ttumbi Mukama n'akuba abaana ababereberye bonna ab'omu nsi y'e Misiri okuva ku mubereberye wa Falaawo eyatuula ku ntebe y'obwakabaka okutuuka ku mubereberye ow'omusibe eyali mu kkomera. N'ababereberye bonna n'eb'ebisibo bonna ne bakubibwa. Wuliriza olwasatu nti Falaawo n'agolokoka ekiro ye n'abaddu be bonna n'Abamisiri bonna ne waba okukaaba okunene mu Misiri kubanga tewaali nnyumba etaafamu muntu. Mukama akola ekyamagero. Naye weewuunye nti mu nnyumba ya Isirayiri oba ziyite ennyumba z'abaana ba Isirayiri omwali mutiddwa omwana gw'endiga nga n'omusaayi gusiigiddwa ku mifuubeeto teyaaliyo yaaye n'akatono. Mwana atuba waali ku mukuto gwabwe nga bali awo. Teriyo nakabi konna. Beesibye bambadde engato zaabwe bali ku standby balindidde kiragiro oda eddirira kyekidiira. Wuliriza olwasima olumu n'alyoka abayita ani ayita ye Falaawo n'alyoka abayita Musa ne Alooni ekiro ekyo n'ayogera nti mugolokoke muve mu bantu bange mmwe n'abaana ba Isirayiri mugende mumuweereze Mukama nga bwe mwayogera. Amiina. Falaawo yalina amampati yalina amawaggali mwana wattu kati amala n'atenguka n'abagamba nti musituke mugendereewo mangu nnyo muve mu bantu bange kino kye tulezeeko kimala. Kabategeeze bwe njogera ku Falaawo njagala otegere nti banjogera ku Setaani. Setaani basseba ne banywa wali omusaayi gwa Yesu Kristo tayinza kubandaalawo, tayinza kulaba ku Yesu Kristo, tayinza kwogera ku Yesu Kristo Setaani n'afuguma kubanga amumanyi nti oyo yamuwangula mu ggulu n'amuwangula ne ku musaalaba era yajja okumuwangulira ddala emirembe n'emirembe.
olwasoma biri wensoma nti mutwale endiga era n'ente zammwe nga bwe mwayogera mugende mangu nnyo mumpe omukisa nange mutere mugende. Olwasoma 3 lugamba nti n'Abamisiri ne babakubiriza abantu okubanguyiriza okuva mu nsi kubanga bayogera nti tufudde ffenna. Kabategeeze Falaawo yatya n'abantu be bonna ne batya kubanga tebaali balezeeko buli maka okubanga mulimu yaayi biri biveeko ebyomusaayi osimanya amazzi okufuuka omusaayi musimanye ebikere okubuukira mu nnyumba ensoola ne zifuuka ensoola ebyali biwero naye kino ekyali kimaze okulabikawo ekiriko okufa kw'omuntu omubereberye ogubadde olowoozamu nga ye musika kino kyekyabatengula bonna ne bagamba nti mutere mugende ne bagenda. naye bukkirira wansi awo wakakasa bulungi nnyo nti Abamisiri nabo mwana wattu ne batya ne bagamba nti mutere mugende mutuviire mugende mutulekere eddembe. Njagala ngende mangu nnyo okutwala mu ssula eyo 12:17 nti abaana ba Isirayiri ne batambula okuva e Ramesesi okutuuka mu Sukkosi ng'obusiriivu 6 abaatambula n'ebigere abasajja era n'abaana. Amiina jeddene tunuulira abaana ba Isirayiri tunuulira abaana ba Katonda obusiriivu 6 mulamba gye mitwalo 6 bwe njogera akasiriivu bamu tebakategeera gye mitwalo 6 they were all in bondage of sin. Baali mu buddu bw'Emisiri tebamanyi kusinza Katonda bamalagalya batuntuzibwa bafugirwa nga bwe nyinza okutunira famire olwaleero nga mbuulira waliwo famire nyingi ziri mu kutuntuzibwa Setaani abatambuza n'abazzeeno n'abatwala mu lubaale n'abakozesa bino n'abazzeeno. Kamategeeze bwe twogera ku Yesu Kristo n'okusumulula tandika olugendo lw'essuubi kamategeeze abantu bali mu kubonaabona okutayogerekeka. Setaani ng'abonyaabonya abantu n'abakozesa bino ne balya bino ne basamira bino ne bakola bino kwegamba ne balinga abataliiko waabwe abalinga abatamanyi nti baliiko n'omuntu yabagula Yesu Kristo. Setaani bw'atyo abonyaabonya abantu bano baali obusiriivu 6 emitwalo 6 Mukama baayagala okugjayo. Nsoma olunyuma soma lugamba nti era n'ekibiina eky'abannaggwanga ne balinnya wamu nabo. Amiina. Mwana tumbwalimu ne bannaggwanga abasalawo ne bagamba nti tetulina gafiire eno naffe katugendere wamu nabo. N'endiga n'ente n'ebisibo bingi nnyo byonna ne batambula nabo ne balyoka bookya emigaati egitazimbukuswa n'obutta ne bwe bajja mu Misiri kubanga bwali nga tebunnasirwamu ekizimbulukusa kubanga baagobebwa mu Misiri nga tebayinza kulwa. Baabatwala ntyagi nti mutere mugende so baali tebannaba nakwefumbira mmere yonna tebaalina na budde kutya nti mutere mugende. N'okutuula kw'abaana ba Isirayiri kwe baatuula mu Misiri mu gyali emyaka 430 years bali mu buddu. Awo olwatuuka emyaka 430 nga giyise ku lunaku luli eggye lyonna erya Mukama ne liryoka liva e Misiri. Aleluya. Ne bavaayo Mukama n'alabika ng'awangudde. Mukama n'abasumula bassebo ne batandika ku lugendo lwabwe bagenda mu Kanani ey'oku nsi batandika ku lugendo lwabwe olugendo lw'essuubi bave mu kubonaabona bagende mu nsi ensuubize. Basse banamanya nga nsoma ebigambo bino njagala otegere nti naffe we tufaanana tubadde mu kuyigganyiza mu kutuntuzibwa mu kubonyaabonyezebwa mu buddu bwa Setaani mu buddu bw'ekibi akukoza bino n'akulisa bino n'akozesa bino. N'otunuza omuntu ng'abonaabona kamategeeze Setaani abonyaabonya. N'otunuza omuntu yandibaddemu amagezi naye nga Setaani amukozesa ebintu ebitaliimu ebyaddake naye nga bwonna buddu bwa Setaani baddu ba kibi. Setaani atukozesa ebintu bingi naye amawulire amalungi gagamba nti awali Yesu Kristo ffenna tukyayinza okusumululwa. Amiina. Era gwe omwami n'omukyala bw'obanga oli wakutuka mu ggulu njagala otandika okweteekateeka Yesu Kristo ali more than ready okulanga akusumulula otuuke mu nsi ensuubize ey'omu ggulu. Siyogera ku Kanani ey'oku nsi njogera ku Kanani ey'omu ggulu eyo Kristo baffe gye yagenda okuteekerateekera ebifo gye tugenda. Simanyi obanga gwe omwami n'omukyala are you ready to go? Oli mweteefuteefu ogenda njagala weegattima ku gaali lyange tugende. Mukama asumulula kaakati atutadde olw'omusaayi gwa Yesu Kristo tuli baakuwangula tugenda tusimbudde. Njagala kutula mangu nnyo mu ssula 14 13 eyo gyesomere. Mukama yabakooloobya n'abayisa wala nnyo teyagala kubayisa eno mu Bafirisuuti kubanga yali eri abalabe baabwe amaanyi nayagala bayise mu nsi ey'eddungu naye ne gy'abayisa mwana wattu abamu olusinga boogera nti nga tulabika nga abaludde okuva ku nsi kuno kamutegeeze Mukama wanteekateeka you don't worry teweeraliikirira Mukama alina enteekateeka gy'akoze okulaba ng'era onootuuka gy'olaga. Naye njagala nkutula mangu nnyo mu ssula 14 awali ensonga gye njagala okwogera ku lunaku lwaleero. Wuliriza kuva essula 14 olunya olwokuna bwe njagala nsome lugamba nti nange Falaawo ndi mukakanyaza omutima. Omuwandiisi bw'atyo bw'awandiika ng'alinga agaa nti Mukama yakakanyaza naye amazima gali nti nga bwe twalaga babigera nti Setaani yajja akakanyaza emitima gy'abantu. Kamutegeeze Katonda ne Falaawo naye yali ayagala alokolebwe naye olw'okuba nti kugamba muntu ali stubborn Setaani yeeyongera okumukakanyaza nnyo omutima. Wuliriza Setaani yeeyongera okukakanyaza omutima gwa Falaawo
era n'asalawo agoberere ennyuma waabwe abaana ba Isirayiri. Agamba Mukama nti nange ndyefunira ekitiibwa ku Falaawo ne ku ggye lye lyonna, n'Abamisiri balimanya nga nze Mukama. Bwe batyo bwe baakola, ne bagoberera ne bawondera. Wuliriza olulimi lwokutaano, ndi mu sura ya 14 eyakuva, bwangoberera jangu tugende ffenna. Ne bamugamba kabaka wa Misiri nti abantu baddusi sebo abadde batulimira amasamba, abadde bakoola, abafukirira ebirime byaffe, abadde bayuza bokisi zaffe, bamukomba bokisi, abadde balongoosa amayumba gaffe, sebo bagenzi. Kati bani abanatuweereza tooyi? Omayika mbategeeze, buli lw'osebuka Setaani ennugu ebeera mu bantu ba Setaani, kubanga balabanga abadde atuntuzibwa, abadde abaweereza, abadde omukongozi waabwe, abadde abaweereza. Kati abagenzeeko kankutegeeze, Setaani abeera munyiivu, n'abaweereza babeera banyiivu, bamalayika be bonna babeera banyiivu. Be bantu bano kakati abogerwako wano. Mbona ne bamugamba nti kakati abantu badduse, omutima gwa Falaawo n'ogwa baddu be ne gulyoka kujjukira ku baana ba Isirayiri, ne boogera nti kino kye tukoze okuleka Isirayiri obutatuweereza. Kitalo butalo. Wuliriza olunyiri lw'omukaaga, njagala osonye ebirowoozo. Falaawo agenda kukola ki? Tinaalyoka ateekateeka eggaali lye eryo limu, n'atwala abantu be wamu naye, n'atwala amagaali 600 chariots, amagaali 600 amalonde, n'amagaali gonna ag'Emisiri gonna yagakuŋŋanya ssebo, n'abaami okubeera ku go gonna. Njagala weetegereze, Falaawo oli yalabikanga atenguse olw'okufiirwa omubereberye n'abalala ne bafiirwa. Naye kankutegeeze, abaganda balina enjogera nti atakusaasira naye tomusaasira, ennyanja ekutta omizeeko. Setaani kambategeeze, olw'okuba nti amanye enkomerero ye nti kuzikirira, abanga atiddemuuko n'abanga akola mu littuti, n'abanga agamba nti kale genda. Naye kankutegeeze, Setaani alemerako, ajja n'ayagala era awondere. Kati tunuulira Falaawo, bwe njogera Falaawo funa ekifaananyi kya Setaani. Gw'oyinza okuba nga olina gye wadde osimbuse, Yesu Kristo ng'akusumuludde, kati otandise osimbudde, naye Setaani kankutegeeze akuteesaako. Waliwo ba agents bali ku nsi bayinza kuba ba kika kyo, bayinza kubeera abantu ba famire yo, bayinza kubeera abantu ba ngeri ki, bakuteesaako. Setaani alina olukiiko akuteesaako, gwe omwami n'omukyala yasalawo okumusenguka, era ateekateeka amagaali mangi okulaba ng'akuwondera. Setaani kamategeeze tabeerako omusanyufu n'akatono olw'amwami n'omukyala oba omuvubuka obulenzi n'omuwala asazeewo okumusenguka. Kyova olaba nga olwezi nkyogerako nti Setaani ffe baatunulidde nga tageti ye, eziri mu nsawo tebazipakasa, naye eziri ebweru zibapakasa. Setaani buli lwalaba abamupaaluuseeko abagenda, abo baawondera. Kati wano baateesaako Falaawo. Bwe njogera Falaawo ndi mu kifaananyi kya Setaani kaakati. Bwe tudda mu bulamu obw'omwoyo, kati njaga tutunulira Falaawo nga ye Setaani akuteesaako, akuŋŋaanyiza amagaali, ateekateeka eggaali lye, n'ateekateeka n'abasajja be bonna, n'ateekateeka n'aba agents be bonna. Oluusi bayinza kubeera baganda bo ba kika kyo, ba mu nnyumba yo, naye nga kakati bagenda okukozesa okulaba nga bakuwondera. Olw'omunaana lwe njagala nkusomere, ni mu ssuula ya 14. Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo, nagaye nti awuteekawo Setaani. Eno ndowooza ya muwandiisi. Setaani n'akakanyaza omutima gwa Falaawo kabaka w'e Misiri, n'alyoka agoberera abaana ba Isirayiri, kubanga abaana ba Isirayiri baafuluma n'okwewaana. Setaani omwewaanirako, era kyova olaba nga nze nsekerera nnyo abantu abeewaana. Era nze kakati namaze dda navudde eyo, kankutegeeza ayingira olutalo talya mbaga, naye amaze okuwangula yalya embaga. Era kabategeeze mu abaami n'abakyala balya pate nga tumaze okubatizibwa, mulyeko buli. Naye olutalo oba olangiridde olutalo, oba guddewo olutalo ne Setaani, amagaali gonna kati gaba goolekedde ggwe. Bwe kuba kulya mbaga tuligirira mu ggulu nga Yesu yagabula ne bamalayika nga tutudde awo mwana wattu. Wuliriza, mbu n'alyoka wendula abasajja be bonna, n'alyoka agamba nti aya musonga embeere tugende tubalumbe tugoberere abaana ba Isirayiri, kubanga mu abaana ba Isirayiri baafulumanga n'okwewaana beewaana. Nsoma olunyolo lw'omwenda. Mbu Abamisiri ne babagoberera ennyuma, embalaasi zonna n'amagaali gonna aga Falaawo, n'ababe abeebagala embalaasi n'ejje lye ne babatuukako nga basuze okumpi n'ennyanja ku mabbali ga Pikatolos mu maaso ga Berifuzefoni. Bali abawujjaddeko ennyanja emyufu beekiise mu maaso, bali abalowooza oba tunaasomaka tutya, Yesu n'akola tutya. Bagenda okuzza amaaso emabega bwe bati nga balengera. Kambategeeze, mu biseera by'olutalo walengera nga abasajja oluusi nga 10 byokka nga bali mu madowadowa gaabwe ebyambalo byabwe. Njogera ku mulembe gwa Amiini awo, kubanga olutalo nategerako n'ebiseera ebyaddirira awo. Naye kankutegeeze n'ebiseera ebyaddako awo ebyalutwa ebyani, naye ng'otunulira abasajja 10 byokka, naye ng'oyinza nti ebisajja bibyo ng'oyinza okuwuza ne balinga 300. Naye njagala okulamu akafaananyi abaana ba Isirayiri bali mu jubilation, celebratinga, bajaganya, beewaana, tuwangudde, tuvudde, bagenda okuzza amaaso emabega
nga Falaawo asumuludde abawanvu n'abampi amagaali guluba bajja babafiirako babawondera. Bw'obeera ggwe mbuuza, bw'obeera ggwe ndowooza ki gy'ofuna, kifaananyi ki ky'ofunaawo? Ennyanja eri mu maaso, emabega amagaali gajja, abasajja abalabisenga abakutadde kakati bakugiddeko ate bali ku misinde egitayogerekeka, bali ku magaali naye nga ggwe target gwe balumbye. Bayibuli egambye mbwe abasajja ne balyoka babawondera ne bajja naye nga bonna target yabalumbabo. Nsoma olunyiro 10 lugamba lutya nti Falaawo bwe yasembera abaana ba Isirayiri ne bayimusa amaaso gaabwe, laba Abamisiri nga babagoberera ennyuma waabwe ne batya nnyo abaana ba Isirayiri ne bakaabira Mukama. Olunyiro 11 lugamba nti ne bamugamba Musa nti kubanga tewali ntaana mu Misiri kyovudde otuleeta tufiire mu ddungu, tolaba abasajja bwe bajja. Batidde bambi tebakitegera butegeezi, batabukidde Musa kubanga Musa yabajjayo nga gyobera nti yali abajja baali era kambategeeze sitaani mubi nnyo, kubanga njagala nkutegeeze abaana ba Isirayiri kati batandise n'okujulirira n'ebirowoozo ebigamba nti laba Musa kati kyeyatukolera, lwaki watujjayo twali tukomba bokisi netulya netukuta. Malayika ambategeeze waliwo oyinza okubeera ne setaani n'omatirirayo n'owulira ng'onyumirwa embeera gy'olimu, ng'oli mbusamizi onyumirwa, oli mbukaba onyumirwa, oli mbwenzi onyumirwa, oli mbunyazi onyumirwa, oli munsaasa onyumirwa, lowooza ddata owa buli kika ng'onyumirwa. Kati n'abaana ba Isirayiri embeera gye balimu baali bagimanyiira. Kaakati bwe balabanga ebintu birabika bibizze byongera okubeera bimutawaana, kati na bajulirira batabukira Musa bamubuuza si kye twakugamba kubanga tewali ntaana Misiri, kyobula otuleeta okufiira mu ddungu, kiki ekyatukoza bwoti okutujja mu Misiri? Kino si kyekigambo kye twakugambira mu Misiri nga twogera nti tuleke tuweereze Abamisiri? Kubanga kirungi okubaweereza Abamisiri okusinga okufiira mu ddungu. Alo, bwe njogera ebigambo bino njagala kakati obikomyewo bijjeeyo eri ku baana ba Isirayiri, kubanga bo baatambula olugendo lwabwe lwali lwa mubiri, naye ffe bali mu lugendo lw'omwoyo. Wano mubaka ki bw'ofuna? Waliwo wano message enkulu. Njogera ku magaali ga Falaawo bwebaka bwange obw'olunaku lwaleero. Bwe njogera ku magaali ga Falaawo njagala olowooze gwe mwami n'omukyala eyabadde yasumuluddwa n'osenguka Setaani, otandise olugendo wakalutandika bw'oti, naye bulijjo bwe tuba nga twakatandika kambategeeza amagaali gawondera. Tebakulimbanga bwe twosimbula bw'oti nolabika nga atandise ne weemuula okuva eri Setaani, kambategeeza Setaani alemerako, awondera. Akuteesaako lukiiko lulamba lukuteesaako n'agamba nti akasajja ako kakomezaawo ntya, kalabe katugenzeeko kati kabadde kawagira ennyo wano bizinensi yaffe ey'engeri efaana naye nga byonna byadda tebwereere. Bwe njogera ku magaali njagala mategeeza baagala njogera ku bintu bingi nnyo kikiyinza okutegeeza wano. Oluusi abantu abamu bayinza okuba nga bakisumuluddwa mu njegera za Setaani, badde mu lubaale, badde mu bya mizimu, badde mu bya Setaani, naye oluusi mwana watu kasita balokoka emizimu gino gibalumba, lubaale n'abalemerako ng'oluusi wa kika alemeddeko agezaako kuba followinga, agezaako kubalumba. Ago gonna magaali ga Falaawo. Oluusi ayinza kubeera mukazi ng'asazeewo nakkiriza Yesu Kristo, badde mulaavu n'omusajja we, beekuba buwuna bali mu laavu yaabwe, naye kamagamba nti omanyi dadi nakkiriza n'enjiri eri gye babuulira, nakkiriza Yesu Kristo era nze ngenda kubatizibwa. Oyinza okulaba se omusajja bwali obuuka. Kino kyali kibaddewo omukazi omu, musajja we yennyini yamutwalanga mu lukuŋŋaana lw'enjiri, omukazi n'abeerayo, omusajja n'atuuka n'abivaako ali bize nnyo, omukazi n'abeerangayo n'awulirizanga obubaka n'anyumirwanga, naye essaawa esembayo omukazi asalawo okukkiriza okubatizibwa. Addeyo eka ateekateeka engoye ze, ategeezaako ne ku mwami omugamba nti manyi dadi eri gye wantwala ebigambo mwana wattu byannyingidde era nze nsazeewo mbatizibwa, n'amugaa nti ddawo mpulire ojje gyemba biki nkulaba nno. Omukazi olwali okussa oluba wansi, omusajja n'akwata engoye n'azinyika mu mazzi nga gyobera nti bwe gyo yazooza, anyikamu ziri zagenda okwambala. Omukazi agenda okuzuuka ku makya mbu bw'anaayambala ng'engoye ziri mu mazzi, n'amanya nti kakati gano magaali ga Falaawo gawondera kakati. Naye omukazi kambategeeze yalemerako n'agamba nti if it means kutambula bwerere, n'agenderawo. Yali mu night dress n'akwala tawulo n'agyesiba, n'alyoka agenda ew'omukyalo omu omukkiriza n'amugamba nti omanyi waliwo amagaali agatabusa agangoberera. Njogera ku magaali ga Falaawo nga ntegeeza abantu abalemerako abagoberera naye nga balabe ba Setaani abakulumba baagala okulemesa. Mukazi n'amugamba nti don't mind, ekkanisa gyezeemu y'Abakristaayo ba Luganda, nja kuwa engoye ojja kwambala. Omukazi n'agenda mu kumalirira n'agenda n'abatizibwa, naye ng'omusajja atabuse, si bye biri ebyakawuna ebya laavu byalinga awo teyogererawo laavu. Omusajja atabuse ssebo, kubanga omukazi alabika ng'avuddeyo, baalimu ebyabwe ebyokusamira, baalimu ebyabwe ebyaki. Kati olw'okuba nti omukazi avuddeyo, kati omusajja atabuka. Ago magaali ga Falaawo. Oluusi ayinza kubeera nga mukazi wo yafuusa amagaali ga Falaawo. Omusajja asazeewo okukkiriza abatizibwa agende mu maaso, naye ng'omukazi yagamba nti sikulaba. Bino kabategeeza abagala ng'ababuzi bungi tubirabye bangi. Omusajja omu yasalawo n'agamba nti nze nsizeewo mbatizibwa, omukazi n'amugamba nti ddampulire, nsazeewo mbatizibwa, n'amugamba nti nkulaba.
omusajja wabanga alemerako omukazi n'agamba nti ntambuddemu bafumbiriganye okumala emyaka 50 kati odobonkana biki kati wakazola bekana akadindi n'olwokyuka myaka 50 kubya namujjubiri kambategeeze seba amagaali gawondera njogera ku magaali ga Farao be bantu oluusi abatugoberera abatulemerako tuyinza okuba nga tusazeewo okutambulira wamu ne Kristo tutandika olugendo lw'essuubi naye waliwo agensi ba Setaani oluusi abatuwondera aboogera ebigambo naye nga bitumalamu amaanyi baagala kutuza mabega baagala kutulemesa baagala kutuzaayo ago gonna golowoozeko ng'amagaali ga Farao oluusi bayinza kubeera bakikakyo era gwe gundi tewerekosezza gwe oyagala okulemesa lubaali waffe era gwe tujja kuwandukula mu kitabo kyaffe ekyekika era gwe tujja kukola bwe ti nsijja nakuwa ku mugabo gwa kika kyange sijja nakuwa ku kibanja kyange kankutegeeza gonna magaali ga Farao abantu bangi bamindwa obusika bwabwe nga bakadde baabwe babatabukidde waliwo abaana bangi baliyo nga bawanjaga bakaaba kubanga batandika kugenda osuubi bakkiriza Yesu Kristo naye taata n'atabuka n'agamba sikyakuweredde sijja kugulira nampale sikyakuwadde na kino ne batabuka naye kankutegeeze gwe omuvubuka ampuliriza bw'olabanga omusajja ayogera bw'atyo bw'olaba omuzadde ayogera bw'atyo magaali ga Farao ba agents ba Setaani abaagala okuzzaayo emabega abaagala okukulemesa okutambula olugendo lw'essuubi kabategeeze basse mu lugendo lwaffe tutambula tulina amagaali ga Farao tulina amagaali ga Setaani agatuwondera mayitirivu nnyo oluusi bayinza kubeera bakama abo kati noweerogeza biki mbu tojja kukola ku Sabbiiti kubanga okkiriza Yesu Kristo twakalaba nno nja kugoba ku mulimu nja kukola bwe nti sijja kusasula musala gwo nja kukola bwe nti era nze nja kulipuresinga era nja kukusalayo kankutegeeza oluusi bayinza kubeera bakama abo naye nga bafuusa amagaali ga Setaani bafuusa amagaali ga Farao baagala kuzza mabega baagala kulemesa lugendo lw'otandisa olw'essuubi mulabe Setaani ajja nakutunuuliza ebiggwawo bino ebiri cheap ebya layisi ebiggwawo naye ng'ayagala kukusuubya obulamu buli kubanga yamanyi yabusubwa dda ayagala kukusenya kayimba kayimba mu kasenyanku zasenya ze ziri mwokya Setaani kabategeeze ayagala kuzaayo abantu bangi okulaba ng'akuŋŋaanya bangi aluyita lwebeeya ndigenda n'olwebeeya ayagala kulaba ng'azikirira na bangi agezaako okulaba ng'atuzza emabega okulaba ng'atulemesa ago gonna ge magaali ga Farao gwe lowooza omwami n'omukyala ani akulemesezza olugendo lw'essuubi ani akuzza buli kiseera emabega ayinza kubanga musajja wo wamwagalako emabega eyo naye n'ogamba nti nkumaze nze ngenze wa Yesu Kristo naye n'afa okulaba ng'akulemesa n'akuweereza obulabolabo n'akuweereza bumesigi ku ssimu n'akubira bussimu ekiro n'akola atya n'akuweereza kano n'akola kano n'akusuubiza eggulu n'ensi naawe mukazi wattu oluusi n'owulira ng'otenguse n'ogamba bambi ndowooza kyagamba ge mazima bambi ddadde kyakobya nange kyenja okukoba n'oyagala oddayo emabega naye ako gonna njagala otegeere magaali ga Farao omusajja oyo njagala nkutegeeze eryo gye lya Farao lyagala kuzzaayo mabega naye kikwetaaga